tukwaniriza ku Selector Williams Live Uganda kaongezi konna kulwalero oba ku machago na kulwalero ekiro kyo na kulwalero kisinzira gwe bobola bidde upload eno naye nga buli nakulwa balaza tuba tulina Dr. Kwefulukuta eno bagiyita social talk where we talk at least issues and stories unfolding within a society, and especially when they impact positively the society or people within a society. Onakulwalira tuzze twogere ensonga nyingi nnyo ezibaddewo okuva lwe twasemba okuwuliziganya ne Dr. Kwefulukuta naye nga nebaza nnyo CRK Planet okuba nti buli lunaku bafuba nnyo okulaba nti channel eno eyongera okuimproving era ne ssebo ne kamera eyo yino beebazanga Council Richard Kisuze yagingulire Council Sebo webale okutuyamba engeri gy'okikuba ekyokuyamba gw'okigaseeko naye nze ngambye Sebo okutujewala Sebo webale naffe kaakati tulabikako ku masimu g'abantu video zaffe ziri mawanga gye tutatuukanga omaye video ezo bwe nziraba zinsesa zinjigiriza oluyimba lwono omusajja wange yimba ennyo kadongo kamu ono bamweyana Hasani Ndugga ekozi ye bamweyana ati yakyusa erinnya ye bamweyana story yo kanso kenjiteeko wano Hasani Ndugga yakyusa erinnya ye bamweyana Hasani Ndugga then Vincent Segawa naye nga tuli powered by Mubadega oluyimba yagamba oluyimba lolutuuka mu mayumba gwe gyotasula mu mmotoka ne lusula mu buliri obulungi emmotoka nga baziwira buziri ezebbeyi naye nga nnyinirwa kati naffe vidiyo zaffe muzirabira ku nnyonyi muzirabira mu Amerika muzirabirawa kyokka ffe bannyinizo tuli wano Uganda tukongola nseenene Tavern Woods ekabuusuna mwemwe bale nnyo mwebale ddala olunaku lwaleero waliwo abantu abansabye era eno social talk ejja kubanga ya full hour abantu bangambye Kwefulukuta muwa obudde butono ne tusalawo eno social talk ku Selector Williams Live Uganda oba ensonga eza bulijjo eziri mu society tujja kufulanga a full hour twogera ku nsonga ezibaddewo olunaku lwaleero okujja kuba waliwo ezitugwiriddeko wano okwogera ku bayimbi bakadongo kamu bonna amala okubuuza abatandise okubanga agamba nti nze wadde mbadde muyimbi wakadongo kamu naye nze Hasani Ndugga kati ate Lubaale mutegeera okusinga okuyimba Vincent Segawa n'agamba ndabye ekitangaala Nabbi Muhammad okusasira n'emirembe bibeere ku ye kagwemba ngoberero olwaleero sikyatunulira bintu byakuyimba soko obuuza abatulaba ku Selector Williams Live Uganda tuyoka tusimbulira abatulaba mwebale nnyo okututeekamu data wammwe mwebale ku subscribinga ku Selector William Live Uganda naffe okutuvimbisaamu ne tumanya bwolaba comments wansi awo ovimbamu n'ogamba bulijjo nange nina kye ŋŋambe gwanga so mwebale nnyo mwebalire ddala nze Dr. Kwefulukuta ndi munnamawulire ku CBS FM nkola obwemusi ku mbaga embaga ez'enjawulo ndi musajja mbulizi wa njiri kirala ndi musajja mufumbo ndi musajja muzadde ndi mutabani wa Buyondo bayongereyo kyobufumbo kikuba empola tiwa mutabani wa Buyondo nedira Kasimba kumambuga oba ni waluka golo akasimba tekasimbula sibu kikyemweddira toyagadde nnyo musemberera Mathias Mulumba waluka gassebo obwa meya bukwataganye n'omuziro gwa Dr. Kwefulukuta olunaku lwaleero katusookere ku kya Hasani Ndugga amaze okusamira kwe sofa kutambudde kutyoba sinnamugoberera kimala Hasani bangamba yagenda South Africa nziramu okuwuliza bangamba nali munoonyako awo bangamba yagenda South Africa okukola ki mbunga Uganda eganyeemu kubajjukira Hasani yafuna ekizibu abantu bonna kyebafuna mu biseera bya campaign abataayina mugongo mugumu bulungi nga gunywedde bulungi kizibu kyebafuna balowooza nti bw'omala okufuna ettutumu eno mu opposition eri kikuweesa gaining power yo neegejja n'ofuuka nga beeyitanga n'ofuuka big fish bw'osala n'odda eri obanga abaleese Cristiano Ronaldo nti bavubye mu Spain babayita ba Galacticos bakuleetanga Galactico era olutuukayo eri osobola okuduumira enkuba n'etonnya eri gy'olaze wapya nti era gwe osobola n'okulagirira ttiimu n'ekyuka
kwa abasajja abayingira nga Real Madrid ba Zidane ba David Beckham nga akyuse ebintu ngagendo ajjaka munene kakati ne bano balowooza nti bwe bagenda eri ebintu ebyo tebigenda okutuuka nti otuuka eri n'okyusa line up sente ne zijja buli kimu ne kijja mundu ne zijja bukumi ne bujja buli kimu kati bambi mulimu bannaffe abamu abaagenda nanyiga pesa kyamu kati eno abantu ne tugamba boyi waffe atunnyonnyodde embeera mbi eri agenze ennaku zo bayitayo wa Katonda waliwo abayitayo wa Katonda abagendayo abaasala ne bava eno ne bagenda mu kibiina ekifuga eggwanga lino bo bagamba eri ye wali Katonda yagaba obulamu kusinzira ku bo kati n'oli bwe yagendayo yakana kunoonya Katonda amuwa obulamu Katonda ng'alabika so kakati zino zonna byonna bwe yakomawo obulamu bumutabuseeko landiroodi amubanja bikyawo ayeefudde agudde eddalu yezize eno yezize eri nga landiroodi agamba nkulaba ng'abantu nno bamuliko firimu gye yaggweredde ng'akubye oluyimba ate olutyoboola bali Katonda weeri najjeeyo temwampa sente landiroodi agamba mwampa sente temwampa yadde 10 so basically ndoza ze wrong buttons ze yanyiga omanyi okuyimba n'okubeera mu bantu is not all about the voice osobola okuba n'eddoboozi eddungi but there are other buttons z'olina okunyiga okukakasa nti osigala ng'oli relevant era mulimu amapeesa g'osirikira bwoti n'ogamba epeesa lino osobola oddinyiga leero ne litayiriyakitinga ne lijja kuliyakitinga 10 years from now. For example, waliwo muwala oba ye yasooka okubeera Black Miss America mujja kunyambako kirungi mukola research naye story gyenjagadde okujjayo yeno before she became ekitibwa kye yafuna yapozingako nude for a magazine kati nga bumanyi eno toyina nnyo suubi tomanyi oba wakabi tomanyi ne bamutwalayo ne bamukuba ebifaananyi ng'ali bwereere time etuuka eno mu maaso amaze okikuba bulungi nnyo ng'ebifaananyi biri bikomawo yanyiga epeesa ne litali yakitinga neeno mu maaso nelimugamba tuutuno we yahiya ontegedde mu biseera bya kampeyini za 2016 ekamwokyawo baleetako diiru Bobi Wine ayimbire bannabyabufuzi kuba ye yali trend abayimbi bagenda n'abafuzi eno ekyo kiragiro yakiyisampulira ye Bobi Wine n'agamba John tokwata ssente za munnabyabufuzi n'omu John ye manager we tokwata ngamba mulasitone stole kinaye ngabasajja bali wali bali ya sente webezeno ngamba lasitone stole kinaye era twagenda okumaliriza nga ndowooza bwe kiba nnyo appearance gye yakola yagikola nnyo nga yeekukuutiriza ku Dr. Kizza Besigye so byebyajja bimugoberera paka mukama lwagenda amusisinkanya n'omukisa gwe mu 2017 era yawona tubonga naawe okitegeera so kakati mu bulamu olina okukolera ebintu ku peesi yo si ku peesi y'abalala kolera ku peesi yo gaye nti kakati kino bwenkinyiga as an individual kinteekawa ontegedde so kati bamweyana the buttons ye frustration gye yafuna kubanga teriyo kintu kimenya selector nga muntu kujja nze fe waffe nakunyumiza twalya nnyo esuuti kawunga ne gundi n'obuugi yesuuti olya kawunga n'onywerako obuugi naye byatambulanga ne tuwoomerwa nga bw'otusanga olwoza tuli ku nkoko na muceere lwaki byatambulanga because munda muffe tetwayinaayo kukyamuukirira nti oba oliawo waliyo enkoko yaffe waliyo omuceere gwe naye omuntu kasita akusanga ku suuti yo nagamba nkya nno nkina gye nkutwala waliyo omuceere n'enkoko olaba ng'essuuti terina kyeggamba olabangakatistudde hopes kati hopes ezo okuzikkakkanya ye depression gy'owulira kakati omusajja bwe yagenda eri n'amanya kitodde ate ebiseera ebikyalabikanga ng'ekyangu genda bajja kuwa miliyoni 3 miliyoni 5 ate bayogeranga 3 bayogereranga mu 2 mu 4 mu 5 bagenze mu treke ali tugamba omusajja yayimba Kampala aganye Hasani Guma
kati Kampala yateredde ddi nemusuukirako nemubuuza nangamba baaba ndeka nemugamba baaba kasita gy'ovudde babagamba akasente mukalye naye omusajja bwe yatuukayo akasente teyakafuna ekyo kyeyolekera mu luyimba lwe yakafulumya olwa baluyita batya oluyimba olwo mwe yagambidde muzeeyi igamba abantu tewampa ssente naye nga muzeeyi yagamba nti ogamba abantu nti ogenze ye alina okubanga yagamba gamba abantu nti ozze eno era nkugenda kuwa ssente kati ate lwaki omugamba bwoti anti bano abakupoloota baga kuyite oli w'amaanyi nnyo jangu tugende nze nkutwale wa muzeeyi gwe biseera byakalulwa babulooka babangawo nze nkutwale wa muzeeyi nze nkola bwenti kati abamu abagendayo obulwa ne bafuna oba tebafuna ne bajja ssente zaabwe mu ddiiru endala ne bajja ne baziteeka wano oli naga oli Katonda oli Mezaya oli kati nawe n'ogamba kati bwengenda eyo kikola so buttons ze tunyiga mu bulamu bwaffe nkulu nnyo nti osobola ginyiga kati bannange ne respondinga okisegedde dda nnyo bw'otabaako na mukono gwa Katonda batoni eyo tetujja kuweera kuwa ku Bobi Wine example ayina batoni ze nkyamu ze yanyiga mu bulamu bwe si nti abadde saying yanyiga batoni ze yanywa enjaga yakola ki naye Katonda ye n'agenda amuteekako ekisa ekyenjawulo nti batoni ezo ne zijja ne ziplayinga in his favor ne abantu tebakitwala nga kyakulabirako nti olaba Sawulo asobola okufuuka Pawulo so nga ate singa tobaako mukono gwa Katonda bw'obanga gwe Sawulo n'ofuuka Pawulo abantu bagamba oyo tetujja mugoberera omusajja yekyusa luli yabadde Sawulo kati ate afuuka atya Pawulo eyo yagenze kubabba yagenze kulaba oti kyokka ate bw'obaako ne Katonda ng'otambula naye abadde Sawulo yali Sawulo ng'okuba abantu obayisa bubyo bakola byonna byoyagala bw'okyuka abantu bala kulabako Katonda bakugoberera ensobi zo ne bifuuka ate byakuyiga gye bali ne bagamba tugoberera ono eyali abaddeko olaba gundi oyo musajja Pakiyawo agenda Mukama bw'anaamuyamba agenda kuba abantu baawo akalulu ewaabwe awo kubanga embeera gye balimu eyo kati ate agikozesanga kyakulabirako okisegedde so naye nga Hassan Ndugga ne Vincent Segawa kino sijja kukowa kukyogera nze ku saidi yange be bayimbi ba Kadongo Kamu aba generation yaffe be bayimbi ba Kadongo Kamu sijja gamba abatuufu nze abayimba okusinzira ku kyensuubira Kadongo Kamu kye yandibadde bagayina baflowinga bulungi nnyo kyakubiri bamanyi okusengeka emboozi Vincent Segawa nga yakutta omuzindalo bwati Segawa alina ekintu kye yakola bayimba twasomoka Lwero kati Walukaga n'amugamba wenkomye eyongerezaako mu lutalo ojjukira olutalo nno lwaliwo era ku luyimba olwo ate oluyimba nga lwaliko olutalo ono Vincent Segawa agamba nze naleeta idea oluyimba nga tulina dukola kolabo oli Simani Nansinza amagezi n'alukola singo naye nga mazima omanyi ne Segawa naye olumu yajja ngende bwebyawo naye ennyanukula okugattako bwe yagattako n'ajja Lwera wali wetumumanyi n'amutwala ku kyalo gye wasibuka so Vincent Segawa ne Katonda tabawadde mukisa ogwo mu nsi kubategeera kiki bali gundi oyo Hassan Ndugga ennyimba ze zonna bw'oziwuliriza emboozi azirina akubira ddala kye tuyita Kadongo Kamu bisoko ngero buli kimu akiyina naye other buttons away from the microphone waliwo bannaabwe betulowooza nti be babali waggulu lwansonga nti bo away from the microphone bamanyi ozanyisa amapeesa ga media bamanyi okulwana entalo bolowooza nti ate bano be basinga ne bali talent naye nga gwegenda ku show bakuteerewaawo oli atalina talent talina linnya bakuteerewo Hassan Ndugga awo bamugyewo bateekao zinyimba za Segawa zenyimba zotusobola kukoowa era kyannuma nnyo bwe yagamba nti radio teziddamu okkuba ennyimba ze era n'okuyimba akukooye neŋŋamba omwana ono okusiramuka sikulinako buzibu eddiini buli omu yamanyi kyasala okugoberera bwe nalyo peesa tulalabyeko abaganyize gababeeko gabayisa era omuli alidde nno yagenda mu kulinyiganyigawo okusaanyawo embaga ya Bobi Wine yagenda eri bbiya
oyo lyali limutwala bannange naye omwana yabaza mukisa ka miliyoni ze kubuulira era mu bayimbi wano nobazanyirako nojja kusomerayo lisiti y'abayimbi ng'okuyimba bakumanyi naye nga n'ekigambo mukisa bagulina omanyi omukisa gusanga yeteeseteese kati waliwo abayimbi betuyina wano nga bo kigambo mukisa batambula nakyo kati ka miliyoni y'omu ku bo bannange ekyuma waliwo ebyuma bino bye baategesanga namunnungu nabyo kyali kijja omukubira mu basiraamu naye yavaayo bannange unpunished wali tabo neyeyongerayo naye bangi abasiraamuse gundi yasiramuseko Grace Sakamate yasiramuka omulangira Suna yasiramuka ndowooza either yasiramusa ono omusajjawo Jostede so okusiramuka okukyusa eddiini teringa langi nti omuntu yenna akyusa langi oyo tujja kwevuma paka lasiti kusanga nga weesiga ebizigo bwe weekuuba nkutunulira bwe nti nga sikutegeera basagana kudisikasinga naawe kubanga basudde alina oluyimba baluyita batya oluyimba olwo mweyayimbira n'agamba mukazi we yali ayambadde ekiweta ng'ayambala empeta ng'eringa katadooba nga nnene nnyo bwete eringa katadooba yavumirira okweyerusa n'avumirira okwambala okususse okitegedde yabivumirira so kakati oyo yeerusa tumuyinako so mu bufunze Vincent Segawa eddiini ate ekibisimanyi bwesomesa kuba ye yasuulawo n'atugamba ffe n'ennyimba ze zonna tuzisangulemu naye ate banne nawulira bagamba tekijja kusoboka so ebyo byonna bwe tuddayo eno ku muziki is still the best is still among the best betuyina ababiri ababenyiza okutuma oluyimba neŋŋamba nti gundi oyo mutuma oluyimba n'alundeetera nga talubbye ekyo kyekirala mujakuddeeyo otandika okuŋŋamba ne gundi ŋŋamba omuyimbi ng'oluyimba nga talubbye ku upcoming nga lutuukiriza bulungi ennono z'akadongo kamu country music nga okisegedde so ye Vincent Segawa ne Uncle Asani Nduga abana balungi nnyo okay kakati briefly katwogere ku nsasage eyaguddewo olunaku lwajjo ku Sunday on a lighter note eyamaanyi okukubwa ne tukubwa tutyo ng'ebyonziira omupiira gwa Bungereza guno bane lwaki gutandise otulumya nnyo omutwe bwe gutyo omupiira gw'e Bungereza ng'olwo n'otukuba bwotyo omupiira gw'e Bungereza guli political guli leero ndabye akantu simanyi oba kakoleddwa after mupiira guno nga ndaba Ronaldo Cristiano bamusongamu microphone munamawulire n'agikwata n'agikasuka eri mu mazzi oba kali recent oba ddi mani ekizibu kyammwe kiri kimu ekizibu mani kyefeesinga kyekizibu Sudaani ey'omumambuka kyefeesinga kyekizibu nsi kyawe endala ekifeesinga kamba wekezo bbiri mani tugitwale nti nsi balina omusajja yabatendeka emyaka emeka Ferguson Sir Alex Chapman Ferguson sijijjukira naye nga gyali mingi nnyo Omar El Bashir yakulembera Sudaani emyaka togijjukira sijijjukira nga ne Gaddafi bwenyiza okuba yatandika yatandika 69 kakati omukulembeze yenna owa ttiimu y'omupiira bw'obeera ku ttiimu y'omupiira n'obeerawo omwaka gumu n'obeerawo emyaka 3 n'obeerawo emyaka 10 n'okwata 15 wuyo oyingidde 2 wuyo oyingidde 25 kakati abantu ne batuuka n'okulowooza nti bulooyogera ekigambo maani oba otegeeza Ferguson nti bulooyogera Sudaani oba otegeeza Bashir al bulooyogera Cuba oba otegeeza Fidel Castro buli bwogera Cameroon otoweza Paul Biya Jose dos Santos Angola kakati tiimu yammwe ey'omupiira batuuka ekiseera ne bakumanyira nti gwobasobola without you because police z'okozesa ziba kuba kati nze yakajja ku CBS mulimu byesiragira naye ng'ate wabeerawo omuntu nga senior Patrick waliwo bya commandinga because asobola okuba nga talina kifo kinene eri ku board yes ne seniority ye n'okulwawo it commands some changes
era bwe tubeera mu meeting bwawanika omukono bwamala okwogera ate nze mba ngamba ki kati ne Ferguson yalwanya abantu awo bwalwawo Moyezi yadda kwani abo bonna bayitaawo simanyaki na Moyezi baleesa abantu bangi nnyawo naye bonna ekibabonyabonya muntu oli eyalwawo nti ekisooka bw'obeerawo you micromanage everything gogulawo tap ku kisaawe gomanyi basikaali kati buli kintu kikola in your favor era buli muntu azze mu myaka egyo atunuulira gwe nga gwe katonda we tiimu eyo n'abakozi oba abasambi b'omupiira abo bonna kakati kikaluba nnyo nze era nagambako ne bamala bampa obwa PD ku CBS Obugaana si Bugaana bwe mmala obukwata bakozi bannange bwe mmala obukwata nsooka kugoba buli aliwo kyekikola bonna n'obagoba bonna bakina bano bonna najjo ndaba bonna osooka bagoba sooka n'ogoba Titi n'ogoba Patrico Ani Sebunya Kawenja bonna nosooka obagoba bonna ne bagenda ebandaba sooka bagoba mukimanyi ate nammwe babobawo era musooka kugoba bonna yes kubanga kati nze mba kupidde ngenda kugamba mpidde ki awo Patrick nkupidde ki nti President Museveni ono omulaba olwaleero ediservice gyatukoledde kina kantuukirewo naawe kankubuulire tubeere nabo amazima abatulaba betaaga amazima yasooka kubeerako defense minister mu government ziri n'akola emirimu mu government ziri zonna n'asensera enkola zaabwe zonna azimanya ebirungi n'ebibi byakola yacontributingako nnyo najja era neyesimbamu kalulu ne bamulalika akalulu n'agamba alwanirira DP n'ajja mu 86 kale miraculous roba by God's grace n'akwata obuyinza omununuzi w'eggwanga bw'amala okununula mu 95 n'agamba ne constitution mwana mulungi nnyo nga toyogedde ku byakuvungisa ssente 96 21 26 216 21 okujjawo system ya President Museveni togenda kujja kwosa ncho gijjewo yes era kyobula omukazi bwe bakuwasanga mu mako muli abaana engundu basubira oze mu maka mulimu ebivubuka saizi zange yes mulimu abawala basunya amabere mwagala kwenkana so kugambe abaana bo basoke bave waka wano toyina bwogenda fumba mu maka ago nga mulimu ebivubuka ebyo biri nyumba ya kitaye wabyo webibeera bali abawala babeera era bakutumya bati oweza mujeko TV mugenewe bisalawo ommo bannomi bisalawo akanzaali kale powder bisalawo buli kimu yes so kati maniyo bwe buzibu tuyina ligase abawagizi golo 5 si kye kintu ekiri awo nnyo ekyettabu nnyo n'olwokuba tebabimanyira Ferguson oba yakolanga bikimbuye ne balefali bakyalibe bonna bali ba generation emu osegedde kati okaluubirirwa gwe nga kochi omupyaze bakusteeka ku minzaani yemu ne Ferguson tewaliwo ekintu ekiri mu kusambibwa okugobesa ono kochi aliwo era essaawa zino abazannyi abo balaba bagala kugoba social kyova basamba bye bagadde basamba bamugobe lwaki tebamuyinaako nnyo attachment talina legacy bali awo tebeesinga nnyo Ronaldo kimuleka wa ye ngazze ne tumwogerera Queen n'agula omujozi Ferguson namukoonako ne wano biki kati ye kimuteekawa ali Ronaldo nga ye ali myaka gye gyakawungezi Ronaldo era yeekoyeza na bwerere essaawa zino takyalina kyakuproving ansi eno there's nothing mani ne banagikuba 5 ne bajagiwa meka era kyovulaba ye Ronaldo mumwegendereze ye ebintu bye byonna gy'abeera it's not about the team it is about him yes nalaba gundi tubadde mu Euro ngasambira Portugal naye ebintu byonna yagala yamala okuteeba it's about him ye ng'omuntu it has never been about him, yes. Anyone it's about him yekolera bintu bye kyovulaba jyo ade babakuba 5 ye yanyigiriza n'akuba yemu ne bagisala naye era nga on record gundi sinamugoberera nnyo Lionel Messi bwasambye mu PSG Messi gyali ebintu Messi akyalina ekizibu kya okufitinga mu mentally psychologically to fit in PSG okukimanya nti siina winga agenda kunsuulira wano musango kibeera mu nyumba yo n'obeera eyo
ng'otudde n'olaba El Clasico yabaddewo nga Madrid ebakubye 2-1 n'olaba kilabu yo Barcelona ng'eri mu kya 7 nga wagenda teweeyagalidde nti nkedde ku makya ngenze nga wagenda bila mupango kati kilabu ya umanyi Messi mbulamu bw'ensi eno ye muzanyi w'omupiira gwenjagala kwaba babiri lwaki Messi is a true definition of humanity ne bwe yagenze mu PSG era akyakalinga obuntu bwe humanity ye akyatambula ne yatuse nga alina okuba hat-trick nina agamba agundi jakube penalty eno that is Messi yamanyi omupiira is not about me noli atebe noli asanyuke ekyo bulaba omuwendo gwa golo gwaba nagwo gwagala kwenkana assists z'abakoze season yes so it's not about him abatulaba segoba yengo bulamu it is the social topic the social discussion ku Selectoriums Live Uganda much as we talk music we talk creative art performing arts naye ate abantu batulaba muyina ebintu bingi nnyo bye muba musubwa naye ng'omwana omuto ekiba kikuwagiza maani yo kiba ki olw'omutima gwewagira kisebo nze ekulembedde olw'okuba ekulembedde timu ekulembedde nze ebbanga lyonna mpagidde nnyo ekulembedde naye mmwe owagira Arsenal zera omwana wange baba bamuzadde bamunaaza ekyogero munaaza muga mwana wange tofumbirwa omuwagizi wa maani yo Arsenal yes mwana wange tofumbirwa omusajja awagira maani yo Arsenal muba mugenda kulya bino wammanga ebitakola makulu mugenda kuba ku suuti sawa bina obuugi n'akawunga lwaki lwafunye ez'ennyama aba ali ku bbuca agamba temayo kiro 3 baba akatema kemu ne bagikuba 5 naga mpa obuugi yes kati omusajja akomyewo ttiimu nga bagikubye 5 ogenda musaba otya ennyama takikubyemu nnyo njagala kutegeeramu abawagizi abatulaba ne kwefulukuta gwendi naye wano lwaki mutegeera bubi abayimbi naddala abawagira ekibiina ky'ebyobufuzi ekye NRM Bebe Cool yali ku TV n'agamba nti yeebaza NRM ne President Museveni okuba nti bamuwadde obulamu ne mwogera bingi Catherine Kusasa yabadde ku TV emu n'agamba nti ye obulamu bw'ayina buliwo lwa President Museveni ne NRM amujje wala lwaki mmwe mubategeera bubi kiraba omuntu tasobola kugereesaako tugende ku byekkomamboga katugende ku byekkomamboga bannange on a very serious note okimanyi nti abasajja waliwo okubwatuka okwaviiriddemu abantu ICC ekedde kwewaana okuyita ku mukutu gwayo gwennyininyini ku mikutu gyabwe gye bateeka ebiwandiiko byabwe okusinziira ku Reuters bagambye be bakoze ekikolobero ekyo abamu ku bantu babe bakikoze mubadde wakuŋŋanirawo bambega biki ebyo be bakikoze bambega aba gavumenti ya wano n'ebiringa ebyo naye ebibuzo biri 5 bye tuyinza okwebuuza ekibuzo ekisooka nanyini kifo ekyo aliwa ekikangabwa ekyaki ekya bomu talabika tamanyi gyali poliisi nayo temanyi waali okunoonyereza essaawa zino bwe kiba nti Bobi Wine and the rest bwe baba balina akantu ke bagenda okukola ak'ebyobufuzi yes intelligence ejja ku supidi ey'ekika ekya waggulu awe wantu ne wabeera waggule ng'abantu bakolerawo bye bakolerawo nga poliisi teyeefiira okutuukira ddala kubwatuka bbanga lyonna badde nga bakulaga nti abantu badde badigidirawo n'omukyala yavudde na confessing on camera n'agamba bannange kubanga badde bajja ne banywa omwenge wano eno era waliwadde eyaddeyo akasasula bbiya ze bwe ziti intelligence yaawo ekwasisa amateeka ga standard operating procedures regarding okulwanyisa kafyu okulwanyisa covid eri watu era batunnyonnyole baba lwakirade tebannaarwesitinga bantu abo ebbanga lye babadde bakolera bw'aba Idi Amin aba asooka ku baana abalina okukwatisa kafyu nga tetunnagenda mu ICC ne bye baakoze mmwe akuviira ddala waggulu ku DPC banirerere paka wansi where have you been nga bano babeera badigidire ewantu awo ng'amabaala amalala maggale temulaba nti whatever you want to preach
mwe benyini twalina eri ebbaala yali enzigule mubakubidde brother wa gundi brother wono brother wa Salamu Musumba wane Mengo namukuba ne bamu tuyina ebbaale emisango mingi nyeje kuusa ku bbaala what is happening yatenge bbaala tezina mu bannaffe abakwasisa kafyu ebyo bifuzo bibiri nanyini kifo esaawa zino yandibadde yazedda ku mawulire ne bamutuuzaawo n'atunnyonnyola ekyokugulawo nga tuli mu kafyu atubuulire yakikola atya yabadde akikola atya by the way ab'ebyokwerinda nabo batunnyonnyolemu babadde nantegeeragana kino ekifo ekyo nga tetunnannyonnyola birimanya byatetunagenda eri okitegedde then tugende ku bulagajjavu bwaffe ng'abantu ng'ebitongole by'ebyokwerinda still abasajja France ne UK omwezi guno nga gutandika bagamba abantu balabula abannansi baabwe nti temumala gakuŋŋaanira mu buli kifo e Uganda tufunyeewo amawulire agalaga nti bomu zigenda tandika okukuba mu Uganda. Poliisi bwe yajja nga bulijjo ffe tuli omanyi mu Africa tulina ekizibu we are reactive we react we do not proact. Proact kwe kulaba ejjambi yange eri awo n'ogenda okwebaka n'ogijjawo n'ogiyingiza. Preventive reyo n'ogijjawo. Reactive yejjambi okujja okumala kutema omuntu ne bagitemesa omuntu etteeka ne liyita kuddamu kusanga ejjambi eri wabweru. Waffe wano buli lwe bakubira omuntu amasasi ogenda okumanya bataddewo police post kanuga bali kakati bali abakubye bagendera kuddaawe bagenda okubira. Osegedde kati so kibinyo we should stop being reactive. Tuliactinga ku buli kiba kiguddewo tubere proactive tuziizengako bannaye. Osegedde so kakati awo balina otunnyonnyola ebisigadde. Ono omuwala bye yayogedde yalabye omuntu ayambadde essaati ya people power abantu ne bamubuukira mukazi watu lwakuba political environment eriddate essaawa zino nti buli kintu kyogenda okwogera omala kikalikulatinga. Kakati abantu bajje attention ku bomu n'ebiringa ebyo ne bagizzako ono kye yagambye people power. Nagenza aba n'ennupu evuddeyo ne bagamba pulaani za gavumenti muzirabye ez'okwagala otwimplicatinga mu buli kintu. Ng'ate mabegako wali Bobi Wine yali kyajjaveyo n'agamba waliwo omwana avuga trailer yajja n'abagamba nti baali bamuwa ssente akukuse mundu aziyingize bamukwate agambe ennupu yezimuwadde. Kakati tobanenya nabo bono bwagamba nti oli ayambadde essaati ya people power tobanenya kulowooza nti ono omwana ali planted kwogezaako kukyayisa bali oba kubakwasa ng'ate bakyali mu kuwera ennemba n'ebwebijambiya Segirinya ne Alani Sewanyana leero babamye Beiro babagambye baddeyo munda. Kati nupu toginenya bwe wulira nti waliwo abasindiikiriza ku kigundi kyokka ate on the other side essaati ya people power is just a garment ng'oli bwayambala omujoozi gwa Seno. Waliwo akaseera we kabeererako bakwatako omusajja nga yeetuga nga yeyambadde akasaati ka Seno ne bakwatako eyali alepinga omwana ng'ali mu saati ya Seno. Kakati oli tosobola mugamba nti ku bonna abali awo ani yakikoze eryo yogamba nti oli ali mu saati ya Seno. Lwakuba eri mu bazungu ekyo tekirina nnyo kyekitegeeza. Naye no mu Africa singa oli agamba nti omusajja yadde ayambadde essaati ya people power interpretation yeba nti aba people power bumusalirwa ne bamuteeka n'ebizira. So mu bigambo bye twogera calculation oli ayinza okuba yakirabye naye given the environment mwe tuli omuntu takwefaanaanyiriza. Yuyo bagala kujjawo Beiro baga nti oli yabadde mu saati ya nupu ya people power ne bajja bayoola abakulembeze baabwe ne bakutwalayo emyaka 3 nga bakyanoonyereza. N'okusaba ndowooza gavumenti n'ebitongole by'okwerinda byonna parliament okukola naffe abantu ababulijjo okukola ekyetaagisa ddala okusigala nga tuli babuvunaanyizibwa nnyo abeekennenya abeegendereza mu ngeri y'ekirala. Ab'ebitongole ebyo by'okwerinda twayogerako wano emabega nti ekyaleeta covid mu Uganda covid si bulwadde bwa wano.
covid bulwadde bwajja buzi era ffe twatandika okubuulira mu mwezi gwali gwa January yes eri mu November nga tubuulire sima waliwo bulwadde bukola buti ne bujja January ne butandika sende February buwo March ne tufuna omulwadde okuwulira address number 1 nga president yaggalawo gwanga kakati ekyaleeta covid nguzi basiba eggwanga waliwo gwe bawa kyojja mu miro abantu ne batandika okuyingira kakati twateekawo kafyu gwe kyogamba ebbaala amabaala gonna agakola ekyo kiri ku likodi balina bagundi kintu kidogo be balaba because tolina bwongamba nti osobola okugulawo e Kampala wano nga byebitongole by'okwerinda tebategedde kakati obwo obusente obutonotono bwe tulya obutonotono bwe bituviiriddemu ebinene ate nabo nesiba nenya bajja omaye tukomerera nnyo bwe tutuuka ku musawo alagajjadde ne tukomerera omusawo lwaki yasolozeza omulwadde sente eddwaliro bagamba lya bwerere naye kimusindiikiriza tuddeyo waggulu ku mutwe nti bino byonna bivira ddala ku mutwe nti taata bw'ataleka sente za kameeza maama talina sente zyagenda zijja okujjako okubba ettooke kati gwe bodda ku maama n'otandika okugamba lwaki oli mubbi lererere kyokoddeyo onoonye taata omubuzi abapoliisi bano facilitation yaabwe n'embeera gye bakoleramu eri etya abasawo abwe mulaba beeyisa nga bwe baagala mu malwaliro si nti baagala era baaliko nabo ak'obuntu ne babeera nga bakola bituufu naye wano e Uganda mwe batabeerawo akola ebituufu gwe mujega bw'otabba gwe mujega bwe bakuteeka mu kifo olugero olinga luvaayo akuwa obwami akuwadde kolaki wadde kulya kati abantu olw'embeera embi gye balimu yandyagadde okulongoosa omukazi nga tamusabye sente naye ate naye enjala emuluma tayina naye giravuzi naye embeera gyakuliramu nvundu nnyo kaliro poliisi musajja tujja mukomera wano omulekerawo okukwata bukintu kidogo naye nabo bw'obasanga off camera off kinga munyumyanga ba Luganda bakugamba muganda wange eko giraba nawuliddeyo oba district sijijjukira gye kigambibwa nti abasawo batunda kaadi ez'okugemebwa covid kati ate naawe no oba wazze jjo mu Uganda abantu batunda biwandiiko birimu wa sensitive kati ate ng'onyumya kaadi za covid abantu batunda diguli y'emakerere enamba oli ne bagimuguza atayingira de P4 kati ate ng'onyumya kaadi wane Uganda ebyo abantu batunda ndagamuntu kati vane ku kaadi ya covid ripoti yajja nti Karamoja mama atunda muwala we 10,2 gyogende Karamoja n'ojja bagabane nga bwe nizijja okujjewo ne gamba wayi bangambye mutunda ku nkoko wano nti atulina mwezi ennyama tulina mwezi aki tutandikira ku 5 na mutwalo batunda abaana ne bafulumayo namugaa kebeera mutulabe batunda abaana si sente nyingi wakati wa 12,200 ekyo kiri wano Uganda kati gwe ng'onyumya kadi ya covid ng'onyumya bala kusigala nga nzigule guluza abantu banaalyawa so kivira ddala waggulu eri singa system eneetereera abantu bano ne babanga nze waliwo gye ntuuka abamu ne bagana n'otukolako nga bagamba owamawulire temumukolako ajja tukolako olugambo n'omugamba ate bw'ota omukoleko gwendeesa agenda kufa kati bino twogerenga muntu wa bulijjo ku muntu wa bulijjo oyagala ki nagamba ekituufu wo wano tukolera bwereere naye dwaliro lya bwereere lya gavumenti naye amasannyalaze ogalaba yakakusigaddeko unity bambi mu theatre bwe gagenda tugenda kumulisaayo tooki nze gwolaba siina giravuzi nze gwolaba mmaze ebbanga embeera eri bweti kati naawe ne weekubamu n'ogamba nkole obwamawulire oba ntaase obulamu bwono gwentutteyo oba trafiki n'akukwata bayinza okukwata ne bakubanja ndagamuntu nga ndagamuntu okugifuna obufunyiwa ne Uganda lutalo abantu babeereeyo basindira simayi yabuli kati bw'otuuka we bajagala
ng'omugambo waayi ndaga muntu sigirina naye nina ndaga muntu entuufu gagamba tunula eri ogimpe era gwe omuntu ava ebweru kyova abantu abava ebweru bakaluubirirwa Uganda lwaki baba Amerika nnyo Bangereza nnyo babanga bolaba emmotoka bwetawanya omuntu eyayigira mu driving school givugira mu kibuga wakati abamuguminkiriza driving school bamugamba right of way ebyo bamanyi simanya keep left unless overtaking simanya bayina amateeka ge bagaba mu driving school ogenda okutuuka mu kibuga Kampala nga bali boovuga nabo bino bakuyigiriza tunuulire yeeno neno nga nobuboda buli wakati tebalina left keeping at all. Kakati disorganization erimu transport system ekulaga ekifaananyi ky'eggwanga kati gwe oyina kusala mutwe okusinziira ku nkula yaagwo ye Uganda bweri. Era omusajja omu sister wange omuzungu yamubuuza omujamani yamubuuza yajja yekaleka sa you know in Uganda I don't understand you disorganized namugamba kati omujamani namubuuza okay which side do you keep in Uganda? Do you keep left or keep right? Kolia we keep that hand which has no pothole. That is Uganda. Okitegere kyokka gwali bakuyigiriza ebinnya biri wano okubunyonyaawo. Keep that hand which has no pothole. Okuvuga okuva ku Katuba stage wansi Usalama road okutuuka kuyita ku Big Taren. Bw'oba wayiga to keep left. Si Big Taren kuyita ekiruddu paka ku ddwaliro. Bw'oba wayiga left keeping. Tetugezaako okubuza society but we say the reality in Uganda. Bo keeping a left emotoka totuusa bukono. Oyina okugira nke owa taxi bwajja bwakulumba ate nawe n'obalamiza ate emabega waliyo boda. Should the driving schools adjust also okusinza ku nguudo za Uganda batugambe nti balaamirizaako eno kuba eno wali ati ekyo bagina kikugamba mu speech ng'ograduatinga ngera bolaba abaana bagraduatinga bakusomesa bintu birala naye wali ku graduation bakugamba by'osomye bwe bibula ng'ogira okola ebiriwo. By the way, graduation speeches, statements, tezitera kusomesebwa eri mu course work na bikibi gwe batuwa naye ku graduation wamanya nti oliko kati ne wano ng'ofuna driving permit yo balina kikugamba nti musajja gy'olaze kula gojja kuddaawo omuntu omuwa amataala nga ayina ebirowoozo kanaabe moloka bagimuwadde jjoza naye ali ku bbala avuga. Obadde okimanyi nti ffe waliwo n'emmotoka ze tuvuga n'ogamba nti okusinza ku Uganda kanjira nvuga emmotoka eno saagala bizibu. Kubanga bw'ogamba nti graduating engula emmotoka eddako n'osooka obuuza ku spare waayo. Nze nina omusajja yanjazikako ku kawundo manyi nze nina ekizibu. Njagala nnyo emmotoka naye sizigula. Nina emmotoka yange emu teza yange. Kati ekiba kinzita kuvugamu mweyo empya ebezifuna agirina era buli alina emmotoka nga ya bbeeyi nkusaba nze mpita nvugamu buvuzi. Kati ekyo nekinvaako neŋŋamba oke navuzeeko mwene emmotoka ey'ebbeeyi mala nenzirayo mu yange naye omusajja yampaako ku kawundo nali ŋŋenda bayitayo okyamira kalisizo nodda munda eyo mwalo baguyita batya kasensero pressure njiraba gye watambulirako ŋŋenda okudda ng'ekigulu ky'emabega kikoona ne nekaniki yalingamba omusajja sijja muddiza mmotoka ng'ekigulu kino kikoona nenkubira kyaliwa ne mugaye ekigulu ky'akawundo esente ze yaŋŋamba ne weebuulirira mba nakamalako oyo omusajja nakabuuza oli yakambulira ebbeeyi nenyini mmotoka n'akuba naŋŋamba waayi emmotoka ogiza leero bangirinda enkya konze mani yagiza leero naye ekigulu ky'emabega kikoona kabasooke bakikanike naŋŋamba akwafu tolina sente zigenda kanika ekyo ekigulu bireete ebyo nja bikolako eno neŋŋamba nenzizayo molokayo neŋŋamba n'omuntu omukulu asooke nsigale mu aluteza yange ey'amaanyi moderi eyasooka si aluteza zino mode empya sigale mu mode eyasooka kuba yo ngisobola spare waayo ne bwentakula mu nsiko nati ngisangayo kati abaanamu bavuga emmotoka ezo si lwakuba nti zebaagala conditions side mirror omwana agikuba ng'olina kutumya ntumi so abantu abava ebweru wano mu Uganda buli kintu kivuge nga etteeka ly'essaawa eyo we ligamba. Mu Uganda w'osanga abaana batubako number plates nga tolina gy'omuwaabira nga toyina ne poliisi negamba bawe ssente abo baatusukkako ng'agibba n'akuteerako ekagundi
era n'enamba nga kweri ey'essimu munenga te nga polisi negamba namba plate abo batusukkako bawe sente. That is Uganda. Kati bw'obozze Uganda buli kintu waliwo kampuni eziva ebwereyo ne zijja wano ne babeeramu ebyo ebintu bya tendering ebyo. Kati bo ne bajja n'olumerika lwabwe ne bamugamba Radio Sapiensia eyagala nagisuplyinga ebitabo ne bajja ne basubmitinga sima basubmitinze protocol bali wandise ekidocumenti bwe bamaliriza ne baleta experience yaabwe ne bagikuba ku mmeeza wayite ebbanga balaba kwefu company gibawadde okusupplyinga balina okuddayo tula mupapula ka kwefu company ki teyina kyegamba ggwanga ne beekalakasa munnayuganda omutuufu amala bakuba kamalaga kula Selector William Mumulabooli yayiwako omukono naye engeri abaana be gye batalya wammwe mubeeko kye mutegeera mubeeko kye mukola naga nkyaki kakati bwe tunakikola diiru ya miliyoni 10 kati mugambye tumuwako 10 kati atukolera lisiiti nti musiruwalire oli musiru so n'olwensonga eyo tetugezaako nabbabuza mubimanyi mwabali ebweru kibi nnyo nti muyinza okuba mumala ebbanga temubitegedde abali mu Uganda babitegeera tuli ku the social talk ku Selectorium Live Uganda ku Lwokutaano kooti n'erulinga omulamuzi n'akyogera emubende nti Joyce Baagala yakola vulugu mu kulonda omukyala Nabakooba n'awangula omusango. Joyce Baagala yayogera bw'ati timbadde nkisuubira okuba nti omusango gujja kunsinga. Nabakooba n'agamba nti siina bukakafu naye nkimanyi nti ono yagulirira mu kulonda. Uganda ebintu byetaaga Woman MP Mityana district Joyce Baagala akyali yantiero nga biro bangambye agenda kujulira agenda kujulira sasigala akyaliyo okujulira kwa Uganda okujjako ng'okwabwe waliwo emisango ennaku mulimu ejjanguwa mulimu egirwawo waliwo gwe baawawabira omusango bagenda ogusala ng'oli abuzayo b'omwaka gumu ekisanja kiggweko kati Uganda naye nze ebbanga lyonna bwe nawulira omusango gwa Nabakooba ogwo ne Joyce Baagala nawulira ennaku nga munnayuganda omulamuzi agusaze ng'era bwe mpulira ennaku buli wabaawo by election mu Uganda tamanyi kye kitegeeza kwe kuddamu okulonda. Mu Africa voting means violence. Okusinzira ku nze voting means violence. Bono twekayo okulonda bw'omala okola equals nteekayo violence. Ate nga especially bwe kijja ku by election naddala mu Uganda ku presidents ezibaddewo nti tugenda mu by elections zino nga buli kibiina kiri tekujagamba kiri idle nga tekiri nnyo active and the focus is on that by election particular seat. Buli kibiina kyagala kulaga amaanyi. I'm predicting, I'm foreseeing President Museveni going to Mityana n'empologoma y'Emagerenge egendako Mityana n'amuli ati nga gyemu engatto ne Besigye ng'ali mu emphasizing red card kati omanyi ekigenda okubeera awo eyo nga sinatuukayo still voting kitegeeza kwonoona ssente zange omuli w'omusolo bwe baddamu okulonda weewaawo ssente sijjaga nti zirina bye zinkolera ennyo zimu zibbibwa n'ebiringa ebyo nera zisigala zinnuma kati bagenda kuddamu okulonda kati ziri ezaasooka ani azisasula zalipoteya kati bagenda kuddamu bakwate endala nazo baziteeke mu kulonda okulala osegedde on top of that tugende mu violence kuba olwedde tukyali mu kafyu President Museveni agenda kwogerako eri eggwanga ku Lwokuna ssaawa 2 ez'ekiro okusinziira ku Linda Nabusaayi Wamboka tweet ye gyataddeyo ne official tweet ya office of the president agenda kwogera kimanyi byagenda kwogera naye kyemmanyi tujja tuuka mu ezo by elections nga tukyali mu kafyu kwatano ne bwatabe kafyu ne bwatabe ki tugenda kuba mu violence era tugenda kumaliriza abantu beekubye abantu battiddwa n'ebiringa ebyo kati nze biba binnuma voting nze kankubulire Selector William nze abantu banannenya naye no ndowooza yange nze omanyi nti nze muntu omu atakkiririza mu kulonda mukwataganye ne Besigye era okulonda kwa 2021 nze gwe mulundi gwange ogwasoose okulonda ate era gwe gwasembi
lwaki obuzaabuza abatulaba kubamalamu amaanyi nze mbanyumizaako obawa mazima kuba wano tujja ne tuwe profile yes kati wano ekyo kitwale nti nze I don't believe in elections. lwaki Africa election is not our thing. Okulonda si kintu kyaffe. Tukole ki? Ate era bibirikale muna mpabula bibirikale okulonda era nakyo si kintu kyaffe. Wenzija we wano Katonda bwe yali atonda ensi eno yateekawo obukulembeze obwensikirano, n'ateekawo ennyumba ezirina okufuga, era bwe yabanga akyusa ennyumba ezirina okufuga olumu yeetuukiranga n'ayogera, olumu yasindikanga abatume be, nga bwe yasindika nabbi n'amugamba genda mu nju ya Yese n'amugamba ogenda olondeyo agenda okuddira kabaka Sawulo mu bigere. N'atuukayo Yese n'asooka amuleetera batabani be bali balowooza abanyirira balowooza kati awo okulonda point namba emu, okulonda kuli nnyo about ani anyiridde, ani akoze akanyama, ani ayogedde obulungi, ani okulonda bwe kutyo bwe kuli ontegedde. Kakati omusajja Katonda n'amugamba anze ebyo si bye nnoonya. Kali akali eri mu kulunda akajjudde obusa. Abuza toyinaayo. Ninayo akavubuka kali eyo. Naye tojja kagamba gwe kaleete. Ne baleeta ka Dawudi. Amugamba oyo. Kati ebintu byaffe ebya voting. Ffe tulinga Yese. Lwaki birimu akavuyo? Tulonda bunyirivu, tulonda biki? Naye obukulembeze obwensikirano. That is our thing. Ontegedde. Oyala je tuba. Era abakulembeze ab'ensikirano bakolera nnyo amawanga gaabwe bakubano ono muvubuka abamu kati abayingiddemu modernity ey'ekisiru. Naye genda olabe abakulembeze ab'enno n'abali serious bakolera nnyo amawanga gaabwe. Omanyi lwaki? Mukama wange Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi Obuganda abukolera kyonna kyalina obukolera kuba waali talina gy'alaga. Teri amulonda tebijirira byonna waali n'abamukkiririza tukkiriza wakeera ku makya n'agamba abantu bange endwadde ebaluma n'atukolera ensiisira. Abantu bange tebasoma zibbasale ne baziteekayo emmengo. Waliwo information gye nyina. Okimanyi nti abafuzi ab'ensikirano abava mu bufuzi obw'ensikirano mu regions endala basula mu Buganda. Okitegedde nti bwe babeerayo kati eno capital city wali capital city. Kabalega yabeeranga eri. Anti Kabalega yabeeranga eri nga talina kya kimeeno. Naye kati balina nabo obuzibu. Nti ogenda kuba gw'okulembera obukama bw'ettoolo, gw'okulembera Kyabazinga, gw'oli waggulu mu mambuka, gw'oli yonna. Kakati obukulembeze obw'ennono butambulira wansi okusinzira kati ku setting eri, butambulira wansi wa gavumenti eya wakati. Kakati toyina bw'ogenda kubeera oberenga wesibira eri koboko ng'ate wano we wali ministry zonna z'olina okukolagana nazo. Kiki kye nagamba nti ebintu birina okubeera equally distributed. Gwe biri ministry eri wano, buli kitebe ekikulu kiri wano, Bank of Uganda eri wano. Kati gwe oyagala bo bakole ki? Ngera n'abolaba ba MP bamulonda kukiikirira abantu b'ekoboko naye era aba n'amaka wano. Indati nti bw'oba ozze eno tekitegeeza nti aba abeera wano azipase. Ateekayo nga bw'olaba nti embase ye tekibasuza wano nti olina okolagana ne gavumenti eya wakati, naye gavumenti eya wakati ebintu ebisinga byonna ebituumye wano ewaffe. Ekibuuzo kyembuuza kisembayo ku Honorable Nabakooba. Waliwo mbadde ndaga mbadde gamba nti okulonda Abamerika omanyi lwaki bo bali successful nnyo mu kulonda. Amerika bewa omanyi Amerika abasomi b'ebyafaayo munanjulira. Amerika si ggwanga ngaffe. Amerika lyali oba tuliyite komera gana Bungereza gye yasibiranga bana babbye bajje mu kolone gundi nga bakasoka eyo. Bwe batuuka eyo kyoba teriyo mu Amerika. Abamerika abatuufu be bali bagundi ba Red Indians babakubbye basigaddewo ndowooza na 0.1%. Kati bana abaliwo era bamudefine nga bagamba simanya Russian Caucasian American Black Americans nabani lwaki nti bo engeri gye bali nti bonna bayaayi ba Luganda bakona ba mikwano beekuŋŋaanya mawanga magatte. Kakati
bo ekyabo kibakolera because tebayina waggulu kyebakkiririzaamu era kyovula bo bakugamba America first bongoba wano siina gyenzira. Yes. God bless America. Kakati bo ngaba America basobola okulonda era kyovula balina ebibiina byabwe ebi era akalulu bwe kaggwa honorable oli avaayo nakkiriza kuba bo okulonda kyali kintu kyabwe nti twerondemu tebalina optioni nenzo okulonda mu Bible ayinayo okulonda okulawe kutandikira onompabula okulonda kujja nze ndaba kujja mu Bible nga babba kyambalo kya Yesu bamaze mukolera bakuba akalu. That is the genesis y'okulonda w'ensoko jjo. Abamerika balina kye bakola musoka ne mulonda jjumula electoral college ne salawo ne wabaye electoral college osegedde kakati okulonda okwajjira mu kubba ekyambalo kya Yesu gosubira okulonda kugenda kuba okugenda tuyina kuddayo eggwanga lino Katonda ayina kutuzaayo wali mu bukulembeze bwaffe obwensikirano nti ono yandibadde nga president era Obote yatukola bubi nnyo okukyusa ekintu ekyo abazungu we bate baali bakirese bakiseetinze ng'ewaabwe bwe kiri nti n'abakyala waggulu wali then wano waliwo prime minister Obote yalina kubeera prime minister wali waggulu ne wabaawo president kakati obukulembeze bwaffe obwennono buli omu ne banaamuwa era baba kyayina enteekateeka eyo bali bulungi Bungereza singa yayulika dda ne bwabadde nkati eyinza okuba ina challenges naye queen asigala queen naye challenges funyerwa Abamerika kuba infiltrating nga babayingiddemu kati babayigiriza ebyagundi era mulimu abatandise oteekawo pressure baagala Bungereza efuuke republic era abavubuka mwe bali omwe bagamba naye expenditure ya government towards the monarchy etuyamba ki bo tebamanyi nnono ziri nti ze zikuuma eggwanga nti n'ekitiibwa kyalo tumanyi nti Omuganda tatambula ng'alya Omumerika agamba ki kivuga buli muze gufubutuka mu Amerika awo kuba bo baagatta ebintu bingi gasiya mungi so election kivuga banti kalibeera kavuyo bbanga lyonna lwansonga si kintu kyaffe twetaaga kuddayo mu federal buli muntu bukulembeze bweri ne bwefuga n'obweno ne bwefuga buli muntu ajja kulaba nga tulina emirembe teri ajja kubeerayo ne ambitions ne kati wano baatuwa essuubi nti we younger women the leaders of tomorrow now tomorrow comes abakuyimbisa oluyimba bakyaliwo naye President Museveni n'obukulembeze bwo oluyimba olwaki tomorrow never comes tomorrow is tomorrow bajja tuuka babaweemu naye ate lwaki anyway so kakati so okulonda kwaffe kyekintu kyokka ekyasina okunnenyamiza ntugenda kuddayo sasanye ensimbi y'omusolo kavuyo naye ate etteeka kyembadde ngenda okubuuza etteeka ligaana okukola kubanga gooti ebyo kati ogamba kooti yasaze bubi nga ate kooti yeegamba bwe mwagala okulonda kubeeremu omuvuyo baliwa kuba kooti yeegamba Joyce baagala alabika siwakanyiza kooti nkuwadde biki byavuddemu kati okubba obululu n'emivuyo gyeyongere mu kulonda kubanga mwe mwagala muleme kweyongerayo okulonda nga kwokulonda bandikoze eki singa bakizudde nti emivuyo gyali mu kulonda kwakaluluka omane empimityana bandikoze eki okusinza baleke baagala afuge bufuzi kakati oli yagamba talina bujulizi naye abo alowooza ekisembayo abayindi n'abalala actually ndoza abayindi nnyo n'abalabye boogera ku TV story eyo nga bagamba kyandala ekirungi nnyo ne babeera ne monopoly bakwatwala etteeka balitwale mu parliament nga bebavunaanyizibwa ku mpuuta byonna naye abayindi ndowooza musoomooza ate nga President Museveni ne gavumenti ye oba parliament nga gundi legislature bayinza ssebo okuwa abayindi monopoly ku kutunda empuuta wano tulina ebintu byetwerabira mu bulamu bw'ensi eno mu nsi muno ebintu bina omuntu byakolerera Katonda yali abituwadde ku bwereere ekisooka okusula okwejjanjaba okuba balamu okulya ekisembayo basic needs shelter food and water then biri bina what are the basic needs beranze obulamu Katonda yabutuwa okwebaka n'okubeera abalamu kakati Katonda n'ateekawo nti buli kintu ekituwa obulamu omanyi Katonda yali mugezi bwe yatonda ensi eno yatonda
era bwogenda mu Bible olunyiriri olusooka the first verse of the Bible mu lubereberye Katonda n'atonda eggulu n'ensi. Eggulu tulimulekere lyeririe agendayo mala kufa n'atutondera ensi. Ensi muli yagamba in the beginning God created heaven and earth. Earth yensi kwe tuli naye yatondayo Jupiter, Venus, waliwo n'ezo gundi endala ze yatonda esestiwo kati akweganye. Bwamala okuzitonda n'agamba abantu bano sijja bassa ku Venus, kijja kubeera nnyo expensive okubeera abalamu kwezo planets endala. Why? Kwezo planets endala tezirina oxygen. Kati abantu bano beetaaga oxygen kambateeke ku Earth babe nga balina obulamu. Era number 1 omuntu yenna ky'oba okolerera mu bulamu bw'ensi eno kubeera mulamu. Kyevula baga eggulu n'ensi, ensi means life, oxygen. Kakati n'atuwa ebintu ebitufuula abalamu nga tetwetaaga aspirini, nga tetwetaaga panado. Era nze nvumirira nnyo omuntu ateeka benchmark y'okukulaakulana kw'ensi n'agissa kubeera nti balina amalwaliro mangi, balina n'ebyuma bya kansa bingi, balina kitegeeza ate bali bubi nnyo. Gye mukoma okuba n'amalwaliro amangi obulwadde muli bubi. Era ffe mu mirembe mu myaka gy'enkaaga twali tetwetaaga kyuma kya kansa, twali tetwetaaga malwaliro mangi. Lwaki? Katonda yali atuwadde ebintu ebiri equivalent to billions, naye nga billions tetuziyina in cash, nga tuziyina in kind from him. Kyobulaba bo bajja ne bazitubbako abazungu. Kati bo bwe bajja ne balutuleetera billions in cash, ne batwala billions zaffe in kind. Olunaku olwaleero bwe bagamba nti bagenda mbuno ensonga gye bawadde mu bannansi tulekerawo okulya empuuta. Lwaki? Muffe tugiriira ku layisi. Mbo basobola gitunda ebweru ne baleeta ssente nnyingi wano. Kyembuuza essente nnyingi ne zikola ki? Era njala kubuuza abayindi abo, omanyi ensi nze ntandika kati okutegeera Amini lwaki yakolanga bye yakolanga. Olaba abasajja bentandisa okutegeera ennaku si bayindi azipase bayite ba exporters. Kale sebo ba foreign investors. Gamba ba exporters abafulumye empuuta. Era okimanyi nti tubyogerako wano nti era bajja bakkiriza. Basobola ebintu bya wano bitandikiza. Abakulembeze abali nationalistic balagawa. Eyo statement okuvaamu obuvi n'ogivaamu wa Kagame wano nti empuuta kakati kitegeeza bakutikka ne bakuzaayo. Omwana bw'alekerawo okulya empuuta agenda kulwala. Kitegeeza yaabwe oli mukutunda empuuta gy'ozimba eddwaliro kyokka omuntu asobola okulya empuuta n'asigala nga empuuta eyo yammwe. Abakulembeze okimanyi nti Africa eggwereddemu ddala abakulembeze. Eyo statement ogikola mu ggwanga erimu mu Vietnam wano ne bakutikka enkeera n'oddayo. Oyimirirwa otya nga ne bannamawulire bafa abakutte n'obalaatira mu mpuuta ye Uganda etubonyaabonyeza okumala ebbanga abaana bakubye emiggo. Abaana bakubye emiggo etuwadde obulamu bintu bingi. Mwe buli kimu omanyi benchmark y'okukulaakulana mwe mugirabira ku skyscrapers. Mbwe muba ewali ekibirawo tewakulaakulanye. Singa ebyo ebibira muzimbawo skyscraper. Singa olutobazi olutobazi olaba kati bwe tuluyiwamu ettaka buteekawo factory ewa abantu emirimu nibagaba nayo factory ewa abantu emirimu naye emirimu bwe bafuna ssente era bagenda kwejjanjaba ebirwadde ebireeteddwa factories ezo. Nti singa muleseewo ekibira abaana ne bali emiyembe. Bw'okimanyi nti nno bino ebintu nabadde nsoma Daily Monitor sometime back nga lipooti eraga nti ennamba y'abakazi abalongoosebwa erinnye. Bibalongoosaamu abaana abazaala mu kimanyi waliwo okuzaala okuli nnomo n'okwa C-section. Era bw'atulaba osobola okuba nga ggwe n'abantu abataano abakusemberedde okimanyi abantu bamwe bonna balongoosa. Naye edda kigambo okulongoosa nga kuwulira bulizi nti gundi bamulongoosa bagamba maama how become. Ennaku zino abaana beeteekawo buteesi ne basala. Naye omanyi ekiviiriddeko ekyo lifestyle yaffe. Chips chicken kimu twaguzeeyo buvitiizi nno tukoleeza buli wamu okugenda ogula obutungulu kangingi omunyu kangingi tekyali exercise. Kakati omubiri ne gubeera ddaala. Kati n'abasawo ne bakizuula okusinziira kwa lipoota eyo yakoleddwa mu Ssajja w'e Makerere ne bakizuula nti azadde obulungi
ebbeeyi ennene nnyo eri waggulu azaalira emitwalo 3 gwe balongoosezza wakati we miliyoni 1 ne miliyoni 2 ekitundu kati nojja ku ddwaliro ne bakugamba kiganye ne bwoba onoosa kiganye bakulongoose ne bakuba bbiru ya miliyoni 2 n'ekitundu. Lwaki? Kuba nti gwe ebintu bye walina okulya wabinyooma in the name of getting money. Ebintu bye walina okukola wabinyooma kati n'empuuta it going to cost us a lot of money because abaana bwe tebalya mpuuta malnutrition gisuubire abaana okukonziba n'ebizibu byonna ebiva mu kulya obubi byebigendo era nze nafulumako ekyakirumu wakati mu service n'enfuluma ekyanfulumya okimanyi omubuulizi yagamba ngoba omwoyo gwa mukene omuzimu gwa mukene ngugoba mayumba gamwe nkowoola ennyama konze tekijja kusoboka mweraba kuva ddi nga mukene muzimu tuli ku Selector Mzalire Uganda shows ezikola gossip ezikola new actually tukire gossip nga bagambye kambabulireko ensobi gye mwasooka okukola abakola amawulire ga entertainment kuddira kigambo lugambo entertainment news mwe mu Luganda ne mukivuunula nti lugambo ne mufuula gossip. It was not gospel news nze nasikola lugambo era abakozi b'olugambo nze siriimu era nawulira mukoze wujja ejjawo mu Luganda nawoza ekibiina ekigatta abakozi b'olugambo nengano bano gye balaga ani yakigambo ekyo lugambo kitegeeza bintu ebitaliko mutwe n'amagulu kati mmwe bali kye mwabaguza nti mwe mukola bintu bitaliko mutwe n'amagulu kyobulaba babadde babangwiro baggoba babazze mu ssaawa ezimenya amateeka kabalaba nga bye mukola ebitali ki naye singa mwagafuula first time nti mukola mawulire celebrity news kitegeeza eggulire nga bw'olifunye gwomanyi emirundi President Museveni gye yeezobye ne Daily Monitor beezobye mu bad news bakola batya bamaliriza basisinkanye bad news bad paper esisinkanye good president nga tebalina babakwata lwa nsonga bayina content bali ku basics kakati okukwata show zino ezisinga zitandika round about ya BBS etandika leero kusawa egena beera nga sawa mukaago gwekiro paka sawa musanvu gwekiro ne promo gweziri zituzirwaninga sawa mukaago gwekiro paka musanvu gwekiro ne TV endala zigenda ku following suit waliwo TV endala bangambe bali mu meeting Jack Star wange kiro kuddamu kumulaba nga asala ku masengere bwebuti ajja tunyonyola naye kino ekintu wakite balinze ne twengaginga UCC ate mwina ali mu bengaginga kino ekintu ekintu ekyabaddewo nkigeraageranya ku Selector William kuba nti alina enjaga alina waagikukumye kwefuna ajja n'agimubbako osogenda ku police noga kwefu abye enjaga yange lwaki togendayo enjaga eri mateeka bajuza kati gwe soka gojosubulire abayimbi kyobulaba omupiira gwo gwakitegererawo nti kooti ziri ezisigadde tezisobola kusala nsonga za mupiira eno mu mupiira tulina obubadi bwaffe n'ebintu byaffe bwe tubitambuza era vira ekyabadde kigigobezzamu oba bagiziyambire bagizza mu liigi omu ku bo kugenda n'awaaba nsonga za vira n'aziwaaba mu kooti ziri endala omwana oyo ayinza okuba ajja kusanga n'ebizibu bingi okitegedde kakati naffe abayimbi mu bizibu byaffe engeri gye tulwaningamu industry yaffe emisango gy'omuyimbi ne munnamawulire gyali tegigenda ku UCC twaki ati kyekino kati ye reserve ezavuddemu nti yo poliisi ebakwata mwembi tigwe gyawo tubulire enjaga wagigyewa nawe gyotubulire obadde ogibba ng'ogitwalawa mu bufunze n'ekirungi kyobadde ofuna ng'omuyimbi mu show zino kati byonna byagenze sigamba nti show zibadde zikola bulungi bokka but those shows believe me fabali mu entertainment they've been doing more good than harm. The harm was there but they were doing more good than harm. Lwaki tubadde kankwe example live tubadde mu COVID-1 golabyeko abasomesa abaweebwa attention
egezaako okujja ne mu kwota ey'abapromota n'abayimbi. Lwaki oza tebabawadde attention? Because tebayinaawo mudomo, babadde bakubira mudomo. Babakubanga waliyo program nga yabasomesa Monday to Friday. Omusomesa w'egindi n'ow'egindi nabo nga balina ebayisa eddoboozi lyabwe. Gavumenti yandibadde bawulira nnyo. Naye okuviira ddala mu kyalenga 2017 Bobi Wine nga azze ne basazaamu zikyalenga awo bapromota ku zino show kwe bajjanga nga mawulire gaabwe tegagenda mweni TV Kawungeezi, tegagenda Masengejje, tegagenda Mugeesigika. Okitegedde nga gayina we gayina okuyitira eno naye bagawulire. Kakati abapromota bafunamu bangi bafuna sente za kyalenga bannange naye nga olwo babanga ziruddeyo nga batuuza press conference sente zaffe bajjazireeta sente zaffe bajjazi era bivugira mu sheeno nagamba bamawulire naye tuli bubi nnyo abasajja bagenda bawa billions and billions of money abamawulire tusigale nga tulinga bwe tuli kyokka nga ffe tuwaniseeyo abantu abo era bwe kyabadde abakukumbye mu promotion ezibaweereddwa show zino bazikukumbyemu sente zotumanyi muwene mulimu n'abadde bafuuka ba influencers nimubuuza gwe influencinga ki kakati kitegeeza ebintu byammwe byonna ebibadde biyitaawo. For example, Spice Dana yabadde ne birthday bagitaddemu ne sente naye okujjako show z'okumakya ani agenda okugifaako naye kyandibaddewo akawungeezi k'olwairo waliyo kimanyi round about yandigikubye ange eno ani kati negikuba ange eno oli n'agikuba ange eno abantu eri ne basigala nga batambulira ku peesi yemu ne industry yaffe ontegeera kakati kitegeeza ebintu byammwe kati babiggalidde ekyo kimu tebiina bigenda toyina bubadi bwogenda kukola obuteeke mu kawungeezi era tubadde tupise nnyo industry yaffe ng'omuntu asobola okugraduatinga n'ava mu zino show zaffe n'agraduatinga n'agenda mu kawungeezi era amawulire mangi ogalabyeko nga gagenda wali mu kawungeezi. Selector Williams abadde ayogera mu entertainment shows abakawungeezi ne bamukubira essimu n'abeera ne mu Prime News. Kakati platform bwe bagenda okulabira eriwa ekyo kimu press conference biki ebyo teriyo wakawungezi oba Masengejje oba agesigika agenda kusindikira kuluye aganaga oba yenna mbubaze kujjako interview lwaki oyambala nnyo engatta ennene neferi waffe libadde eggulire mbu bajje obalambuza enjuuyo mbu waguze emmotoka oba nnyonnyole wagiguza otya wagikoze otya toyina kakati mubadde nga mukola gozirini wammwe ng'omuntu taba na nnyimba naye ng'omanya mba siina luyimba nja kukulakulayo obuntu bwange bunvugeyo omwezi nja kukulakulayo bunvugeyo waliwo ababadde bafulumya ennyimba for example waliwo omusajja ng'agenda ofulumya oluyimba ng'agamba ayita abamawulire nina oluyimba lwendeeta naye nja kwetaaga poliisi empeka bangali kuba lugenda kuba lw'amaanyi nnyo bwe batampeka bangali siruta eno nebeera story kati oluyimba lugenda okujja ng'olwedde the ground is cultivated n'olufulumya n'olukolerako akabadi birthday eyo nebeerawo n'ofunayo awo omuwala najjaawo yagamba nti kati twamulabyeko n'omuwala gundi kati ono omuwala omuyita otya omulweyo Chris gundi yeeganye omuwala bwati ne bwati awo netu kati oluyimba waliwo oluyimba baluyita Mama Don olwa Chris Evans yaluyimba Habitex yaluteekamu ssente naye nga balukuliyetinga ku mbeera yaliwo wakati wa Habitex yefudde yeekwana ne Mama Fina kati ebyo byonna ne bipromotinga Habitex ne bimulekawo nga promota ne Mama Fina n'ayisaawo byayisaawo obulamu ne butambula katugenda kumaliza nga oyo yenna gasi yabadde ayimirizaawo industry taliiwo eri ekiro abantu bagenda kuba beebase tulootwabwe ontegedde kati ekyo kimu kyakubiri kati tuddayo ku drawing board yes mukwano gwange gwenkola naye redititi amanyi okugamba somebody sing yimba somebody sing totubonabonya totulimba tugenda kuddayo mu mbeera ya somebody sing
kubanga abaana babani babadde bayimba naye nga tebalina ssente zikola bubadi afulumya oluyimba lwe abantu ekifo ky'odduwa attention ne wabaawo Selector William na Musimbi ne beefuula abeeyagala beefudde abeegobye beefudde abizize eno oluyimba ne lutafuna attention kakati tugenda kuddayo wali atalina luyimba toyitawo okay bwe tunaakomawo so ebintu bibiri tujja kukomerawo ku nsonga za muyimbi Kyewakadongo mwaliko nayo tubali tuyogerako muyimbi kiba n'abaraga abaliko kuba amazima gali nti twetaaga nno okwetereeza generally lwakuba abayimbi bo ba celebrating tebamanyi gye kiraga ajaba batono ku bayimbi be Uganda akolifying okulabika mu masengeji oba agesigika ga BBS nga bakujjako ki to say what nti luli omanyi tubadde n'abantu ababadde bajja mu bivvulu endongo nga bwe nakugamba abantu bakoowe okujja mu bivvulu because kibabalaga kimuteri kipya naye bino bye bateekawo ng'ekivulu kiwedde abamawulire ne banoonya bu angawo ne bajja ne babuzannya wano ne babuzannya wano ne babuzannya wali alagawe good yeka yayimbye bulungi katugende ndabe ku luno tebinsuba ekivulu bokola ekivulu ku Friday ne bakiraga ku TV jono sembera bagamba vibe ezabadde egindi nga bakirabye ku kalenda agamba kohole famu nyina okubaayo kakati somebody you going to sing bana mawulire kyembagamba kyekino muddemu mubeere mmwe tuddemu tubeere ffe obubadi tubuleke tukole amawulire amatuufu abayimbi abo mubalaba babakozesezza okumala ebbanga ndowooza kati mubategedde siti babategedde okuva olwokusatu gwe mbuliraayo omuntu ng'okola show eya entertainment news ng'essimu yo yavuzeeko mu nnaku zino essatu ng'omuyimbi omunene akukubiranga muddeeyo olowooza oba essimu yonfu ng'olaba ogirunange ekola nze mbadde nteesa abantu baffe kuba show zaffe ezo zonna fe abali ku sayidi eno zabavunaanyizibwa gye tuli tukkiriza zibadde n'ebizibu ebimu nga nammwe abayimbi bwe mulina ebizibu naye abakola amawulire gano badde nsaba mwebeereremu tokyamuka nnyo tokyamuka buli wamu oyagala ogendewo abayimbi abo tebakwagala nno okyamukira kakule kati olwaleero buli muyimbi aba yagamba abamidiya babi naye oyagala kuŋŋamba abamidiya tebalina kuba ebyo byonna byombuulidde babadde babizannya n'abayimbi obubadi bonna babadde babuzannya kwefulero tukoleyo ki ali nabigaana kitegedde n'omugamba tukoleyo kireeta oluyimba Selector Williams Uganda shows ezikola gossip ezikola actually tukire gossip nga bwe bagambye kambabulireko ensobi gye mwasooka okukola abakola amawulire ga entertainment kuddira kigambo lugambo entertainment news mwe mu Luganda ne mukivuunula nti lugambo ne mufuula gossip. It was not gospel news nze nasikola lugambo era abakozi b'olugambo nze siriimu era nawulira mukoze wujja ejjawo mu Luganda ekibiina ekigatta abakozi b'olugambo naye nga no bano gye balaga ani yakigambo ekyo lugambo kitegeeza bintu ebitaliiko mutwe n'amagulu kati mmwe bali kye mwabaguza nti mwe mukola bintu bitaliiko mutwe n'amagulu kyobulaba babadde babangwira baggoba babazze mu ssaawa ezimenya amateeka kabalabanga bye mukola ebitali ki naye singa mwagafuula first time nti mukola mawulire celebrity news kitegeeza eggulire nga bw'olifunye gwomanyi emirundi President Museveni gye yeezobye ne Daily Monitor beezobye mu bad news bakola batya bamaliriza basisinkanye bad news bad paper esisinkanye good president nga tebalina babakwata lwa nsonga bayina content bali ku basics kakati okukwata show zino ezisinga zitandika round about ya BBS etandika leero kusawa egena beranga sawa mukago gwekiro paka sawa musanvu gwekiro de promo gweziri zituzirwaninga sawa mukago gwekiro paka musanvu gwekiro ne TV endala zigenda ku following suit waliwo TV endala bangambe bali mu meeting Jack Stawange kiro kuddamu kumulaba nga asala ku masengere bwebuti ajja tunnyonnyola naye
kino ekintu tebalinze ne twengaginga UCC temwina ali mu bengaginga kino ekintu ekintu ekyabaddewo nkigeraageranya ku Selector William kuba nti alina enjaga alina waagikukumye kwefuna ajja n'agimubbako osobola ogenda ku poliisi nogaa kwefu abbye enjaga yange lwaki togendayo enjaga eri mumateeka bagibuuza kati gwe sooka gwogyosubulire abayimbi kyobalaba omupiira gwo gwakitegererawo nti kooti ziri ezisigadde tezisobola kusala nsonga za mupiira eno mu mupiira tulina obubadi bwaffe n'ebintu byaffe bwe tubitambuza era vira ekyabadde kigigobezzamu oba bagiziyambire bagizza mu liigi omu ku bo kugenda n'awaaba nsonga za vira n'aziwaaba mu kooti ziri endala omwana oyo ayinza okuba ajja kusanga n'ebizibu bingi okitegedde kakati naffe abayimbi mu bizibu byaffe engeri gye tulwaningamu indasitule yaffe emisango gya muyimbi ne munnamawulire gyali tegigenda ku UCC ati kyekino kati yerizaavu tezavuddemu nti yo poliisi ebakwata mwembi tigwe gyawo tubulire enjaga wagijjeewa nawe gyotubulire obadde ogibba ng'ogitwalawa mu bufunze n'ekirungi kyobadde ofuna ng'omuyimbi mu show zino kati byonna byagenze sigamba nti show zibadde zikola bulungi bwokka but those shows believe me fabali mu entertainment they've been doing more good than harm the harm was there but they were doing more good than harm lwaki tubadde kankwe example live tubadde mu COVID-1 golabyeko abasomesa abaweebwa attention egezaako okujja ne mu kwota ey'abapromota n'abayimbi lwaki oza tebabawadde attention because tebayinaawo mudomo babadde bakubira mudomo babakubanga waliyo program nga yabasomesa Monday to Friday omusomesa w'egindi n'ow'egindi nabo nga balina ebayisa eddoboozi lyabwe gavumenti yandibadde bawulira nnyo naye okuviira ddala mu kyalenga 2017 Bobi Wine nga azze ne basazaamu zikyalenga awo bapromota ku zino show kwe bajjanga nga mawulire gaabwe tegagenda mweni TV Kawungeezi tegagenda Masengejje tegagenda Mugeesigika okitegedde nga galina we galina okuyitira eno naye era bagawulire kakati abapromota bafunamu bangi bafuna sente za kyalenga bannange naye nga we babanga ziruddeyo nga batuuza press conference sente zaffe bajjazireeta sente zaffe bajjazi era bivugira mu sheeno nagamba bamawulire naye tuli bubi nnyo abasajja bagenda bawa billions and billions of money abamawulire tusigale nga tulinga bwe tuli kyokka nga ffe tuwaniseeyo abantu abo era bwe kyabadde abakukumbye mu promotion ezibaweereddwa show zino bazikukumbyemu sente zotomanyi muwendo mulimu n'abadde bafuuka ba influencers nimubuuza gwe influencinga ki kakati kitegeeza ebintu byammwe byonna ebibadde biyitaawo for example Spice Diana yabadde ne birthday bagitaddemu ne sente naye okujjako show z'okumakya ani agenda okugifaako naye kyandibaddewo akawungeezi kolwairo waliyo okimanyi round about yandigikubye ange eno ani kati negikuba ange eno oli n'agikuba ange eno abantu eri ne basigala nga batambulira ku peesi yemu ne industry yaffe ontegeera kakati kitegeeza ebintu byammwe kati babiggalidde ekyo kimu tebiina bigenda toyina bubadi bwogenda kukola obuteeke mu kawungeezi era tubadde tupise nnyo industry yaffe ng'omuntu asobola okugraduatinga n'ava mu zino show zaffe n'agraduatinga n'agenda mu kawungeezi era amawulire mangi ogalabyeko nga gagenda wali mu kawungeezi. Selector Williams abadde ayogera mu entertainment shows abakawungeezi ne bamukubira essimu n'abeera ne mu Prime News. Kakati platform bwe bagenda okulabira eriwa ekyo kimu press conference biki ebyo teriyo wakawungezi oba Masengejje oba agesigika agenda kusindikira kuluye aganaga oba yenna mbubaze kujjako interview lwaki oyambala nnyo engato ennene neferi ewaffe libadde eggulire mbu bajje obalambuza enjuuyo mbu waguze emmotoka
oba nnyonnyole wagiguza otya wagikoze otya toyina. Kakati mubadde nga mukola gozirini wammwe ng'omuntu taba na nnyimba naye ng'omanya mba siina luyimba nja kukulakulayo obuntu bwange bunvugeyo omwezi nja kukulakulayo bunvugeyo. Waliwo ababadde bafulumya ennyimba. For example waliwo omusajja ng'agenda ofulumya oluyimba ng'agamba ayita abamawulire nina oluyimba lwendeeta naye nja kwetaaga poliisi empeka bangali kuba lugenda kuba lw'amaanyi nnyo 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 lubata mpeka bangali siruta. Eno nebeera story. Kati oluyimba lugenda okujja ng'olwedde the ground is cultivated. N'olufulumya n'olukolerako akabadi birthday eyo nebeerawo n'ofunayo omuwala n'ajjaawo yagamba nti kati twamulabyeko n'omuwala gundi kati ono omuwala omuyita otya omulweyo Chris gundi yeeganye omuwala bwati ne bwati awo netu kati oluyimba waliwo ennyimba waliwo oluyimba baluyita Mama Doni olwa Chris Evans yaluyimba Habitex yaluteekamu ssente naye nga baalukulyetinga ku mbeera yaliwo wakati wa Habitex yefudde yeekwana ne Mama Fiina. Kati ebyo byonna ne bipromotinga Habitex ne bimulekawo nga promota ne Mama Fiina n'ayisaawo byayisaawo obulamu ne butambula. Katugenda kumaliza nga oyo yenna Gasi abadde ayimirizaawo industry taliiwo. Eri ekiro abantu bagenda kuba beebase tulootwabwe. Ontegedde? Kati ekyo kimu. Kyakubiri kati tuddayo ku drawing board. Yes. Mukwano gwange gwenkola naye Reddit amanyi okugamba somebody sing. Yimba. Somebody sing. Totubonya totulimba. Tugenda kuddayo mu mbeera ya somebody sing. Kubanga abaana abangi babadde bayimba naye nga tebalina ssente zikola bubadi. Afulumya oluyimba lwe abantu ekifo ky'odduwa attention ne wabaawo Selector William na Musimbi ne beefuula abeeyagala beefudde abeegobye beefudde abizize eno oluyimba ne lutafuna attention. Kakati tugenda kuddayo wali atalina luyimba toyitawo. Okay, bwe tunaakomawo so ebintu bibiri tujja kukomerawo ku nsonga za muyimbi Kyowakadongo kamwaliko nayo tubali tuyogerako muyimbi Kiba n'abaraga abaliko kuba amazima gali nti twetaaga nno okwetereeza generally lwakuba abayimbi bo celebrating tebamanyi gye kiraga ajaba batono ku bayimbi be Uganda qualifying okulabika mu masengeji oba agesigika ga BBS nga bakujjako ki to say what nti luli omanyi tubadde n'abantu ababadde bajja mu bivvulu endongo nga bwe nakugamba abantu bakoowe okujja mu bivvulu because kibabalaga kimuteri kipya naye bino bye bateekawo ng'ekivulu kiwedde abamawulire ne banoonyanoonya bu angawo ne bajja ne babuzannya wano ne babuzannya wano ne babuzannya wali alegawe zigudi eka yayimbye bulungi katugende ndabe ku luno tebinsuba ekivulu bw'okola ekivulu ku Friday ne bakiraga ku TV gy'onoosembera bagamba vibe ezabadde egindi nga bakirabye ku kalenda agamba kohole famu nyina okubaayo. Kakati somebody you going to sing banamawulire kyembagamba kyekino muddemu mubeere mmwe tuddemu tubeere ffe obubadi tubuleke tukole amawulire amatuufu. Abayimbi abo mubalaba babakozesezza okumala ebbanga ndowooza kati mubategedde siti babategedde okuva olwokusatu gwe mbuliraayo omuntu ng'okola show eya entertainment news ng'essimu yo yavuzeeko mu nnaku zino essatu ng'omuyimbi omunene akubiranga olowooza oba essimu yonfu ng'olabateogirunangekola nze mbadde nteesa abantu baffe kuba show zaffe ezo zonna fe abali ku side eno zabuvunaanyizibwa gye tuli tukkiriza zibadde n'ebizibu ebimu nga nammwe abayimbi bwe mulina ebizibu naye abakola amawulire gano badde nsaba mwebeereremu tokyamuka nnyo tokyamuka buli wamu oyagala ogendewo abayimbi abo tebakwagala nno okyamukira kakule kati olwaleero buli muyimbi aba yagamba abamidiya babi naye oyagala kuŋŋamba abamidiya tebalina kuba ebyo byonna byombuulidde babadde babizannya n'abayimbi obubadi bonna babadde babuzannya kwefu leero tukoleyo ki ali nabigaana okitegedde so n'omugamba tukoleyo kireeta oluyimba tujja kulya busisinkana this week ku social topic nze Selector Williams Live Uganda buyaka